Museveni ali sensitive nnyo teyali kudde Bukenya mu ngalo ng'ali damaged naye ekisoboka okuba nga Bukenya yali amulyabisetinga waayi if you are isolating Bobi Wine omujjako ba leaders bonna Bukenya byakola abantu babyagala Clinton bamulwanyisa ne bakola ki naye alikowa ekyamumisa akaluki naye yajja ku Clinton ti abantu bamukyayi nedda obanga avuddeyo nze nabagamba nti mu Buganda wano omuntu ayogera amazima mutamiivu ayogera amazima mulalu na bbebi nze ko omuyigirize wasine kyenneegulya natandika okwekolera nga ndi mwana muto nentunda amawulire amawulire gana gavenda newspaper venda nenkola ebyuma ebyange nenkola empapula ezange nenkola ki ekyokubiri nzizaayo omuliro naye munnawe bamukoze bubi kubanga bakola ekintu kyabwe nti bwe bakutegeera nti olina kyozza omubuulira contrary to what they want olaba bakwata ono omukazi yali aladdisi bwa Kampala Lugasa ng'agenza okulaba president ne bamutikka ne bamusiba embala wiiki 2 former RDC of Kampala nga ne bwa mentioning erinnya nti nze Lugasa president alimanyi ne bamugamba nti trespassing no is an old woman ye yali alowooza mu mwali muyambye ekintu kimu abamanyi public relations mama kuli sitori kubeera na diplomatic kakati kye tuba tukola tuleeteyo akabaluwa tukawa omukulu nti omwetaaga bamutikka ku pick up ne bamusibira embalala wiiki ezi namala kujja ku leediyo okwogera ne bamuta Lugasa omanye omuntu omukulu ekimulese wa president Lugasa omanye ekimulese wa sooka obitubuli mu luyimba malakola lihaso kakati nganze nongamba ayagala kulaba president kati Mirundi ayagala kulaba president kati muzanyire kwekyo tewali kyenjagala mu state house neki teri mwana wange atudde teri ki bwe mba njagala omulaba mba nina concern ezikwata kuye tolowooza nina kyenjagala omuntu abadde mu bufumbo emyaka 14 balo bw'aba teyakuwa hijja ng'oli mukyala musiramu myaka 14 owali gifunitemu 2 what do I wrong? In fact, I'm more comfortable. I plan my day. Ati bali balowooza abo abaana bali bampapa era ojja kulaba olwaleero abo abaana ojja basanga be bainflatinga Bobi Wine era ojja basanga nga bolukumu bugagga bwabwe Bobi Wine bamuwa ssente Museveni Katonda bwali muwangaza n'alaba abaana abajja basanga wa Bobi Wine kuba babye nnyo tebalina principle kakati kitaka nasekeredde abantu kitaka ono wasite council what happened baakubye mu mawulire gaabwe nti kitaka omulimu baagugabye Andrew Kitaka ono wa Kampala State Council ate omukazi bamaze omugaba ate noga nti nkyalire senga yagenze kakati omulimu baagugabye ate kikutegesa mu mawulire mbu kitakazi 180 days nakyo tekiriyo first 100 days etubala ezo sente bazimubyeko jo programu yange ku NBS yawedde prematurely twali tukyalina eddakiika zaffe nga 3 nti ndowooza kitaka yabubuukinze ayogere development za Kampala mu mawulire mwekiri yeyogezeza yekka bw'abawe gye byafulumye gw'oli mu bafu baakubalidde edda mu bafu alabika alina kye yakutteko Betikami alina kye yakwatako nakkakkana nadde noono oyo omukwano gwange sewava Serubiri twavadde ffenna e Masaka si Serubiri sewava ono yanga maani oyo kakati sewava kye yakola yagenda mu Serena n'atuuza press conference naga the best ministers kata have 7 and tumwebaza the worst Betikami naye ng'oyo omwana ajjaba ssente ezimukubisa press conference mu Serena ayogere ku nsonga eyo who gave him money kuba tebali calculative oyo yani badde mu ka hoteli akawansi but the moment you address a press conference in an expensive hotel you know 2 ne facility teyali mwogeddeko kubanga oyo ye amukolako report bawe you don't need to tell me to tell the public oba performance oba performance ye amubala oba performance ye yamuleta ne kye yamuletera noyo temwali mutadde mukufa abasoma ebintu ebyo yawe yali yewani kakati gondi anti kitegeeza Betikami yategeera abamukuba era n'asirika kati ng'ovaango ganti Betikami yatakola mu gavumenti ya Museveni mulimu kinaakukka baba ate gwekeera ku makyo gambe nti President Museveni agenda mu kalulu
obere musajja mugagga living akola akera ku macha kolo ne balyoka bakwavuwaza olabanze badda mu kakampuni k'omwana wange ono bategedde nti n'ekitabo kye mbawandiiseeko ate nabasonyiwa n'ekyokya si pressure mumutwe tekirimu muguni tekirimu nze ekitabo mala kiwandiika mu exercise book maama yaŋŋaana nenkibalekera nenkireka waabo naye gundi liveni yajja mu kakampuni k'omwana wange oba mumanja miliyoni 3 okugjako omusolo kitegeeza nakola biliyoni nembuuza aba revenue yabantu bwe bakubbako ekidomola ky'amata nogenda ku LC oyinza oga nti bakibbye mu kapa nti ekidomola kyabe bakibbye naye ekoyinayo kimu okikama nti kapa nga kuba netiwaka yaabwe eri wide tugende mu living nimuga kabuli yes come and audit my company if it is malice kabuli buy 3 coffins yes we have alternatives tojoko mujozi bantu kakati ndaba bukedde ng'ewandiika ababodaboda bye baagala mu budget eyakolebwa edda oyinza otya ogamba budget y'embaga yakolebwa n'olaba ng'omwenge teguliimu y'abasiraamu y'abalokole mwogere bye munaalya byonoolya baagala abagenda abayitiddwa ku mbaga baagala bye baagala ku mbaga ate nga budget yakoleddwa omwenge temuliimu budget yakolebwa dda budget eri ey'okukweka yaggwawo budget naye kyawulira n'abasomesa bajja kutuwa sente nga bazijjawa mu budget temuliimu diplomatic way mpoza n'abagira kuza state house kakati buduuda afuuse buduuda ndabaga yayikane solve buduuda issue siri mu 1 week bali abasajja baagala ekintu kimu tife mutuwe sente zaffe tuzitegeere nti omuntu miliyoni 5 nze ngende gye batunda ekibanja negulire mbubo be babazimbira baagala bateeka mu kampu omuntu gava abeera mu kampu asome bujama but where did these people go to school?